Bane timu yetu anilize Sabatasa w'Enseno amaze okutuuka. Timu yetu anilize Sabatasa w'Enseno. Bantu ba Katonda bweza. Bannange nsanyusa okubalaba mwenna ku mbaga ya jjajjaffe esembayo mu bulamu. Nsanyusa nnyo okubalaba, nsanyukidde ddala. Bannange kitalo nnyo kitalo ddala. Njagala nga sinnava waggulu omanyi nze neerabira oluusi nvaako. Njagala okusooka okwebaza abajjanjabi omugenzi ono. Mwebale nnyo mwebalire ddala. Omulimu guno tegubadde mwangu kuba nze namujjanjabako. Nansaba naŋŋamba nsitula onzizeeyo mu kireku. Ne mukwate emmotoka mwenzijidde mwe namuteeka. Ne muzaayo mu kireku gye yansaba. So omulimu ogwo tegubadde mwangu. Basebo ne bannyabo kitalo nnyo kitalo ddala ekyo kufiirwa jjajjaffe. Ffeno tabadde jjajjaffe. Abadde buli kimu, abadde kitaffe, abadde musumba waffe era yatugatta mu bufumbo bwaffe. Nze n'omwagalwa wange wano kyakubbali. Bantu ba Katonda bweza. Sebo ow'ekitiibwa nsanyuse nnyo okulaba twakaawukana tegunnawera mwezi ngaze okukyalira. Era obadde oyagala kumesoninga linnya lyange n'oyogera erinnya eritali ttuufu. Pulezidenti jeno w'abasawo b'ekinnansi kasituka omulabeko. Situka maama omukazi omulanga atira bakulaba. Taata nawummula olwo yakulembera abasawo. Bwe nakwasa enkasi ate mwena mumuwa mukono. Abasawo b'ekinnansi mulekerawo okwerwana. Mulekerawo okwesojja. Bya bwereere. Tewali kye tugenda kungiramu. Jjajja Sseggujja ng'ayimiridde awo
oba I mean jajja fentaminga agalamiddawo kikyofunamu omanye abantu mwebuza olambagaye mwebuza amagezi mugenda ne mwerabira ogenda nogamba tova kuziika ate gwe enengalo egamba ki what about you nsobola okuva wanesanga zino ne baga nti kulanama emmotoka emukubyewa ekayaza banange mulekerawo emitima emibi mulekerawo abasawo b'ekinansi mulekerawo emitima emibi mukajjajjaffe kasiko omutaasa bakafa okumuwa obutwa omusajja asasanyiza kumpi kawumpi okujjanjaba mukyala we nakati akyali wakatanatereera naye basawo okwesojja ne bwesojja ne mutuuka okweyawulamu obuwayi nze ndi wakano wabula mwenna musinza kimu oba ani akibuuzizza nti mwali mulabye yaba katuliki tize nina kakereziya kange wano nange nina kano wano you people nze kyevola bambatadde kaaga 2 nadda mirimu gyange mbaketta naye gwe nateekayo mukazi ngwanguli abalaba katonda abajjajja bampeera omukisa saagala kumala budde amuwe ekiwummulo eky'emirembe kimwakira atebenkera emirembe engalo zakulanira masenga essanyu yategedde tuli mu budde ayeeyisiza nga badiguli tweyanze nga basoma bakola gulumizibwenga ategerezebwenga aweebwa ekitiibwa bale kujja mwenna abakungubazi abazze ku mukolo guno okukungubaga jjajjaffe twala omukisa guno okusiima n'okwebaza eyali pulezidenti wange Senga Kulannama ate nga ye senior advisor mu nsonga z'obusawo bw'ekinnansi omukyalo oyo bassebo ne bannyabo yekka alina omutima ogwagala obusawo bw'ekinnansi kubanga bwe yalabanga waliwo okusika omuguwa n'agamba twandifunye omuntu atya ne tumuwa entebe nze no maama Nansamba leero lwensusu mulabako badde mpulira muwulire naye olwa pulezidenti Jeno bwe yagamba nagamba maama kyogamba tetugenda kukola ki kuwakanya ne tudde emabega we ng'era ne tukkiriza bulungi nti omukadde Nansamba ye pulezidenti Jeno w'abasawo baki b'ekinnansi bwe tugamba nti pulezidenti Jeno abatajjeewo bibiina byaffe eno wansi naye tuba n'obukulembeze obututwala ffenna ng'abasawo baki b'ekinnansi kuba nange kamwa koogera wano nina ekibiina ekyange nga Kasikaani Mutaasa naye nzikiriza bulungi nti Nansamba ye pulezidenti Jeno mukitegedde ekyo obwo bwe bumu bwaffe obugenda okutufuula abategeera kubanga ensi etuyisizaamu amaaso lwakubanga tubaawo okulumagana nga nswa kakati abasawo b'ekinnansi mudde mu bwerufu mudde eri Katonda muve mu ntalo museemize kuba kyekitegeeza obusamize gye mubeereyo mu masabo gammwe nga mulumaŋŋana mugeyaŋŋana mwewaana amaanyi muvoola bannammwe mubassa emabega ekyo kikyamu nze maze emyaka okuva lwe nasamira ne jjajja Jjumba ono okuva lwe namulaba tussa kitya Jjumba yasamirira wuwe nange nasamira ki byange naye ekitugatta nti jjajja w'abaana ataalimu akategeera abantu abasinga obungi bagamba lwaki kasika omukwano gwa Jjumba ategeera owulira omuntu bw'aba ategeera mufuule mukwano gwo kuba omanyi nti wonaaba oyagala okuwabula ajja kukola ki abantu mubanoonyengako birungi muleme kunoonya bibi byabwe muntegedde bwe tujja okola obukulembeze butwala ki maama Nansamba tumuwadde obukulembeze tetunoonya bibi bya Nansamba kuba tebirina kye tukola ki tunoonye ebirungi bye tubirabe ajja tutwala mu ki olunaku olwaleero si lwakwogera bingi lubadde lwa kukungubaga oli ali wali akulaga ki ti naawe ekyo ojja kukola ki naye oteese otya obwamwoyo bwo
biki byokoze ku nsi ebiriramu lensi y'obwaki y'obwamwoyo bameka boyambye gwe ng'omusamize tujja kujja tukusabire naye eddala onaaba osaanidde mu maaso ga Kyetonde Katonda Namugereka Sserubaale oba gwe tujja kukusabira tuusa mukolo naye nga gy'ogenda ogenda ku muliro kuba byewakola ku nsi tebikuwa bwa mwoyo buki bulungamu. Ffe tetugamba nga bannaffe bali nti bw'ofa ogenda mu ggulu simanyi omu agenda mu geyeena simanyi omu agenda eno. Ffe tugamba nti bw'oba ofudde tuba mu ssaako ya bwamwoyo bw'ova mu bw'omubiri odda mu bw'omuzimu ate bw'ova mu bw'omuzimu okomawo mu bw'omubiri naye kati olikomawo mu bw'omubiri nga luli wali musawo wa kinnansi ategeera ate bakukomyewo nga gw'omulalu ku street olw'okuba tewategeera kuteekateeka bwa mwoyo bwo lwaki tokolerera bwa mwoyo bwo nti leero ogamba gundi atufuze bubi okomewo mu bwamwoyo nga gwe pulezidenti wa Uganda otufugeko obulungi tukulabe. Muteeketeeka obwamwoyo kuba bwe buteekateeka obw'omubiri obuddako tofola bazaala omwana bagamba ono omwana ng'afaananye gundi eyafa kitegeeza eyafa baakoze ki azuukira. Ffe abaddugavu tukkiriza nti tetufa wabula twetoola buki naye okola kwokoze mu bw'omubiri kwe kuteekateeka ensi y'obwamwoyo gy'olagamu ate n'ambaddago kuki ku nsi oliddira mu Amerika nga gwe Obama Clinton afuga ensi yonna oba oliddangaani oliddanga gwasabiriza ku street kubanga tewakolera bwa mwoyo bwo. Kino kituwa ekyokuyiga basaba abasamize bwe tukungana ku ssaawa eno wetufunire okwogera nammwe kuba temufunika bwe mamba yise nti bannange mujje Senkulu Kasiko Mutaasa mbayise mujje muyinza obutajja bwe muti naye bwe muliwulira nga nfudde mwagala nnyo emirambo mulijja mu bungi nnyo nnyo ddala naye ekikulu kiri nti tusaana okukola ebikolwa ebitusembeza wamu ne Katonda waffe. Saba Katonda abajjajja abampeera omukisa. Ngenda kuva waggulu nga nnyanyiriza Kitaffe mu Ttonda Saba Kabona Lubo Waaligaweesa naye nsaba mukubbeko obugalo ate tusituke tumuwe ekitiibwa omusajja oyo alwaniridde obuwangwa naki weewaawo atenderezebwenga agulumizibwenga aweebwenga ekitiibwa. Kansabe mutuule bajjajja bange kansabe mutuule bassebo ne banyabo nze nayogedde ebigambo bingi. Ssebo Senkulu Kabona Kasiko Mutaasa yimirirako Jjajja Lugayaavu Ssaabaluuta Jjajja Lugayaavu Ssaabaluuta mumuwe ekkubaawo. Ssebo ku nteekateeka eno Senkulu Kabona Kasiko Mutaasa akedde kuteeka miliyoni 2 ku ssimu yange akedde kuteekako miliyoni 2 era Kabona Kasiko Mutaasa yamaliriza embeera yaffe Jjajja Lugayaavu. Ekyo njagadde kikutegeeza tuula bassebo ne bannyabo abantu Jjajja Lugayaavu ono kakutuukirire omulabe oyo ye Senkulu Kasiko Mutaasa. Njagala kunnyonnyola togenda nga tokutte maama Nansamba mu ngalo yatuweereza miliyoni 2 eziguze ente ze tulidde wano kuba muyinza okulaba abantu nga tubaaniriza ne mulowooza Kabona Jjumba Lubo Waaligaweesa akutte miliyoni 6.5 eza fino service eno etwala Jjajja Ntambi. Saba n'abanyabo abantu bano bwe batuula ku mulambo gwo guba gujja kuba gwaki mulaba amaanyi ga Jjajja Ntambi. Omukyala Nnaalongo Nansamba Mutongole Ssentebe njagala mubanjulira mu Butongole siina gye nnaabasanga naye maama Nnaalongo Nansamba njagala weetegereze bwe nnaatuula abantu batojja bbala bayimirira weetegereze nnyo essimu ya Senkulu Kabona Kasiko Mutaasa bakkubira ebyabalwadde bireke. Weetegereze essimu ya Ssewamala weetegereze Jjajja oyo weetegereze maama Nakandye Kakola
wetegereza abakulembeze bano kubanga bonna obadde tobamanyi naye nkakasa kati ku mulambo guno obategedde. Si ewaawo era obwedda nkwanjulira bakabona bano bonna bolaba mu tenti eno bonna bakabona abali mu byambalo n'abatakola ki. Wali we watutte Jjajja Misenda Kayondo nyongeraako kubanga mutangaavu waali. Njagala okwanjulira ssentebe w'abasawo b'ekinnansi mu kibiina kiri ekya Jjajja Misenda. Yimirirako Jjajja ssentebe oyo ye Kabona Kayemba Kyoto. Basabo ne bannyabo njagala okulaga oli ye Kabona atwala Kyotera bonna bazze okuziika. Maama Nalongo Nansamba senga akooye omulamu bwe abadde tasobola na kuziika Jjajja Ntambi naye agambye kajje ku mufoono asobole okwanjulira abakulembeze ba Mukono District. Dada Kyangamiti ow'Akadookoli oyo ye ssentebe w'abasawo b'ekinnansi mu disitulikiti ya Mukono ekibiina ekikulemberwa Ssenga Kulanama. Muyimirire olukiiko lwe. Maama Nalongo Nansamba abantu abo beetegereze. Jjajja alazeewo ow'Olutembe, olazeewo Mulangira. Omulangira taliiwo. Omulangirawo Ssekamaanya yeebuzaabuza abo abakulembeze balina okutambula nabo. Maama mutuule. Basabo ne bannyabo njagala okubategeeza mmwe bajjajja b'abaana. Jjajja Ntambi yaŋŋamba ekigambo kimu Nalongo. Naŋŋamba nti Jumba soogera myaka gyange kubanga Guludde ne bwe yantuma bwe naagamba abantu nti ndi wa myaka 9 agenda kunnona sinnatuukiriza mulimo gwange. Tukusaba otuukiriza omulimo gwa Ntambi. Olusozi walusiruwa ekitiibwa. Bwe tukugamba ekakoola situka ebikonge ebyenzikiriza wano mu Buganda ekituufu byonna weebiri wano. Era tiwasobodde kulaba bantu bano nga boogera. Saabayonza ayimbye ye yatandika enzikiriza eno. Njagala kubategeeza mmwe bannamawulire wano mukwateewo bulungi. Wano mukwateewo bulungi nnyo. Nalongo Nansamba twamuleeta nga tumwesiga atuyambeko. Jjajja oli bw'ayogedde ku basawo n'ayogera ku Maama Fiina yaliwo mu kiseera kye. Era ne boogera ku Ssenga Kulanama babaddewo. Tubadde situlina bwe tuleeta ŋŋwaŋŋuli ya musajja mu bakyala wakati. Abakyala be balera, abakyala be bazze batukulembera ku Ssaalongo Benigulu. Tuwagire Nalongo Nansamba. Basabo ne bannyabo fokuwa wa Pulezidenti Jeno kino kitegeere. Twasooka wa Kabona Kasiko Mutaasa n'agamba maama sinnatuuka kubeera Pulezidenti Jeno. Mundeke ngira mbeera Pulezidenti wa Mutaasa Foundation. Oyo alina ekibiina era Pulezidenti. N'agamba naye mu myaka 5 mu maaso mu myaka 10 nja kukomawo nkulembera abasawo b'ekinnansi. Tukusaba ng'ova ku ntebe ey'obwegassi togikwasa omukazi. Obukulembeze bulidda mbasajja. Ekyo tukikusaba era y'ensonga lwaki twakuwa emyaka 10 tu nga tetulonda. 10 osobole okututwala ddala ffe n'oba tomaze okutuziika kitegeeza emizimu egiriddawo ojja ginnyonnyola tikati musajja. Si ewaawo wabaddewo akantu kalala katono nnyo. Jjajja Ssewamala tokaayana n'abantu nze nkumanyi. Oli mukulembeze w'abamulisa. Si ewaawo abantu baffe tujja genda tubategeeza mpola mpola kubanga oli mukulembeze era bagenda okuwa obukulembeze ng'okikoze. Ate batuteeteeka mubiwayi tunaatuuka ddi. Naye njagala okubategeeza bassebo ne bannyabo enzikiriza y'obuwangwa n'ennono mu Uganda mu mawanga 54 Ssaabakabona yafuuka namba plate yange eringa ya mmotoka. Abantu bonna be musanga ab'ebiwayi bassebo ne bannyabo nze mbakulembera teri atayita mukono gwange. Kati ekitundu eky'okwegatta ekitundu eky'obumu kijja kujja katusooke tunnyonnyole Tonda Namugereka ebigambo bye. Yewaawo bassebo ne bannyabo n'ebigambo bino njagala kuyita Pulezidenti Jeno oyogere eri abantu
abantu bano bakwinamu obwesige kulikayo mwankole gy'obadde abantu bano bonna ojja balambula wetasobodde kutuuka otuukewo. Ekirala ku bafunga bano bw'obalaba nga tubaliko n'emikolo eminene bw'otegeeranga nti Ssaabakabona yakulembedde, nkusaba okolaganenga ne Ssaabakabona kiyambe enteekateeka y'okuluŋŋama obuki obulungi. Wabaddewo okukoonagana mu bantu be bwasindise era kyova olaba tyolabyewo akavuyo. Nkusaba ekintu bw'okitegeeranga nti kyanzikiriza tombuusanga maaso, bw'olimbuusa amaaso ebiri kuddirirako guliba musango gwo. Nsaba kikomereero abasebo ne banyabo mu kaseera kano njagala kuleeta pulezidenti Jeno, naye tuyinawo Kigundu basajja baka olw'okuba nti pulezidenti Jeno ate gwe omutembeeta Ssebo Ssaabayonza muweeyo akayimba ajja ayogere mu bantu bano olwo tulyoke tugende. Bweza bwa kinene ne maama nga binene basebo ne banyabo ntuusa okusaasira kwange eri ab'eŋŋanda ya jjajjaffe Ntambi za Mukama nga nkyali mwana muto. Mbadde mulaba yonna gye tudde. Abadde musajja mukkakkamu, abadde musajja wa kisa, abadde musajja abuulirira, akuteekamu essuubi mu lugendo z'obulamu bwaffe. Bannange kitalo nnyo, kitalo ddala. Mawulire nagafunye, nabadde ndi Mwankole gye nabadde, naye ne ŋŋamba nti nnina okudda nzije mperekere jjajjaffe. Erinnya nze Nnaalongo Nansamba Mutongole, ndi mukazi wa nzikiriza ya buwangwa na nnono, sirina linnya ly'Abayudaaya. Ewaawo nze Pulezidenti Jeno w'abasawo b'ekinnansi mu ggwanga lyattu lino Uganda. Taata Ssaabakabona Jumba Lubowa Igaweesa, tukwebaza olw'omulimu omunene ennyo gw'otukozeemu ogw'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono. Si musajja mukulu, naye nkakasa nti abasinga obungi buli ali wano akimanyi bulungi nnyo olugendo lwe nti lulimu omukono gw'omusajja ono. Bannaye tumukubireko engalo. Senga Kulannama mukwano, nkwebaza okukuuma mwannyinaze Ssaabakabona Jumba Lubowa Aligaweesa. Otukoze obulungi obutagambika, gwe wali otubulako wefika. Ssebo Kasiko Mutaasa, webala obuweereza, webala okwagala enzikiriza yo, webala okwagala obusawo bwo. Omanyi banaye njagala kubagamba ebigambo bino nti ekintu kyonna okukikola kiva mu kukyagala. Bw'obanga tokyagadde tosobola kukikola. Mu nzikiriza y'obuwangwa n'ennono nga Ssebo bwe wayogedde, Ssebo omulisa nti tuyinamu Ssaabakabona Jumba Lubowa Aligaweesa, tuyinamu abamulisa, tuyinamu abatangaavu, tuyinamu abatume, ate ne tubeeramu n'abatukuvu. Tuyinamu bakabona, tuyinamu bannabbona. Bassebo ne bannyabo, jjajjaffe Musisi, njagala kubasaba mwenna bassebo ne bannyabo, bakabona ne bannabbona, abatukuvu, abatangaavu, abatume, abamulisa. Manyi nti ffenna tuli omusaayi gumu,
ate ffenna tulina omubiri gumu. Bataata bamaama mbasaba tukwatagane, mbasaba tukolere wamu, mbasaba twagalane netugenda okusobola okugenda mu maaso. Naye bwe tunaaba nga tetukwataganye, nga tetwagalanye bannange, tetulina kye tugenda kutwala. Ebintu byonna tubireka kuno ku nsi. Mbasaba bassebo ne bannyabo tuwuliziganye. Bwe wabanga waliwo omuntu yenna eyanyiiza munne, mbasaba bamaama bataata tusonyiwagane. Naawe gwe baasobya kkiriza osonyiwe eyakusobya, eyasobya kkiriza weetondere oyo gwe wasobya. Tusobole okukwatagana kubanga ffenna tuli omuntu omu. Ebyokwerumaaluma, ebyokweyombesa, ebyenge, eby'emitima emibi tebiina gye bigenda kututwala. Naye kati olwaleero bwe tubanga ffenna tusitusi nga buli kintu kyonna tugenda kusobola nga okikolera ewamu, bannange kyamaanyi ate era kya ttendo. Mbasaba bassebo ne bannyabo mu lugendo lwaffe luno olw'obulamu lwe tusigazizza ku nsi, bataata mbasaba twagalane, bamaama mbasaba tukwatagane. Ensobi zibaawo ate era zikolwa bantu. Mbasaba bwe tubanga ddala ffenna tuli baweereza mu bujjajja, nga ffenna tuli ba myoyo, teriiyo mwoyo gukkiriza kuwalana munne waagwo, teriiyo muntu akkiriza kuwalana munne lugenderezo. Enkyo ojja kumusanga nga yalina okujja ku kkubo kyokka ng'omuwala natomubuuza. Bassebo ne bannyabo, bakabona ne bannabbuna, ab'enzikiriza y'obuwangwa n'ennono, abasawo b'ekinnansi, mbasaba ba mikwano tukwatagane, tukwatagane tubeere omuntu omu. Bwe tunaabeera omuntu omu buli kirungi kyonna tugenda kukituukako. Buli omu adde mu kasonda wazze asaba okusonyibwa n'okusaasira. Buli omu addeyo waafukamira okusaba bajjajjaabe abasabe batugatte, kubanga ensi yaffe tugyagala ate twagala tugyeyagaliremu. Ekyo bassebo ne bannyabo kye mbasaba ba mikwano, nti bw'abanga waliwo abadde ayinamu ekkonda ku munne, bw'abanga waliwo abadde atunuulira munne obubi, mukkirize ffenna tutuule ku mwaliiro gumu. Katonda ajja kutubuuza ng'essaawa etuuse nti nakutuma ki, nakutuma kuwalana munno, nakutuma kukuba munno, nakukuba kukuba munno lukokola buteeyongerayo mu maaso. Bassebo ne bannyabo mbasaba nga bwe tuvuddeyo ffenna ne tujja okwerekera jjajjaffe entambi za Mukama, tuddeeyo ffenna tugende tufune akasenge ke tuba tutuulamu. Olunaku lumu nga kya ssanyu nga si kya nnaku, tubeeko we tutuula. Buli omu agambe nti naye nedda gwe wanninnya kagere, gwe wankuba olukokola, kati tubireke awo tusobole okweyongerayo mu maaso. Bassebo ne bannyabo nja kubeebaza okuba nti muzze mu bungi bwe buti okusobola okwerekera jjajjaffe ate naye ku mulala, era tusitukire wamu kubanga tuli baaluganda. Ffenna bwe tuba twogera ekigambo kimu. Bwe banzikiriza tugamba nti ndi wanzikiriza ya buwangwa na nnono. Bino ebyo biwayi, simanyi gundi yawandiisa kino, simanyi gundi yawandiisa kino, ebyo bijja luvannyuma, naye ffenna tusooka ekigambo kitya. Nze bwe baalinga basaba kabona Jjumba Lubowa aligaweesa ne bajjajja Misenda bonna nga bandeeta mbeera omukulembeze w'abasawo b'ekinnansi, baŋŋamba ekigambo kino nga tetuyina mukulembeze wanzikiriza ya buwangwa na nnono. Y'ensonga lwaki ebintu byaffe tebitambula, tebigenda mu maaso. Nensooka neŋŋaana naye ne mmala oluvannyuma nenzija nenzikiriza. Kati ki ekisinga okunnuma nti bwe naayimirira Ssaabakabona Jjumba Lubowa aligaweesa ng'omumulisa agamba nti nze siyimirirawo, bwonna nti nze awo ate sigenda. Kaakati mbuuza mwandeetera ki ate nga mwagamba nti mwagala. Bassebo ne bannyabo mudde eyo ewaka, buli omu agenda akabaane
tukwatagane tubeere omuntu omu nze wendi senga akozeeko byakoze naga nti Nalongo naawe weeyo buli kye nnaaba nsobola nja kusobola okukituukako wange nkole ekyo ekinvunaanyizibwa kabona ogenze n'ogamba nti twakoonaganye nedda mukwano nze nabadde mbalala nti mwenna we muli wano neŋŋamba genda saba kabona gyali mukole bwe muti ne bwe muti saategeddemu ate awo naye ndooza tujja byonna byabutambudde bulungi yesebo kale basebo ne bannyabo nja kusaba Katonda w'abajjajjaffe buli omu gye yavudde amuzzeeyo bulungi naye nga basebo ne bannyabo abali wano kye muteerabira okweteekateeka nsonga nkulu weeteeketeeke nga weeteekerateekera obulamu bwo mu Katonda mu ggwanga lyo lye yakutonderamu. Leka kwogera lulimi lw'otamanyi lw'ogenda kuyitiramu Katonda ng'ate yakutonda ng'oli Muganda. Tagenda kuwulira era ffe bwe tunaabeera eri nga tujaganya gw'ojja kugenda mu bali abo wayogera olulimi lw'otategeera. Okubuzaabuzibwa olwaleero bannyabo bannakazadde b'eggwanga obutagendera ku buwangwa na nnono kyekidudibiriza abaana ku nzija. Abaana mubasomeseza mubaweeredde naye olw'okuba nti mwasuula obuwangwa abaana tebalina mirimu. Abaana badibidde ku nzija. Abaana banywedde emyenge bagudde ne ku makubo. Abaana banywedde enjaga efuuse enjaga lwa kusuulwa buwangwa na nnono. Basebo ne bannyabo naddala mwe basebo bannennyini nzija muddeeyo ewaka mugende muteeketeeke enzija zammwe muleme kuvuma baana biri wano biri ku mmere yange birya naye ng'omusango gugwo. Ebbanja liva ku ggwe Ssemaka ne likwata n'abaana muddeeyo muteeketeeke enzija zammwe. Katonda w'abajjajja abampeera omukisa. weewaawo engalo za Nalongo mulaba mutya n'osobola otukulembera sikulanama wakubiri tumuwe engalo tumwongere engalo oyo Nalongo weetuulire abasebo ne banyabo mu kaseera Ssekiriba kyattaka buli amaze okwata mu nsawo kabona alaze okwolekera sawo tabagenda mulayini genda mulayini wakamona genda mulayini muyitewo abajjajja sayinza okulamu kabona genda mulayini okwayo kabona tugenda mulayini twetolale Ssekiriba kyattaka bw'aba awedde mumbuulira musisimuka mawo n'ebimbo wano kyekyo twetolale jjajja waffe Mudde mabega mulayini babuuza ekyokukola mudde kibira
mabega